Bori dango omuntu aina conflict wakati wa tiagas canister ne sasi oli ayinza okulowoozesa nti tiagas canister nti nafu nnyo nti nafu nnyo okitegedde naye njagala omuntu agenda akebere tiagas canister eyo nsoosa awo lwakuba njagala kusooka kikigira ashirafu baagimukuba paka leero ojjukira ekyali nga bavudde ekalanga la bazze Masaka ashirafu na kati obulamu bwe tebusobola kuddamu kuba kyekimu lwa tiagas canister eyo target yali egerera ku mwami Kyagulanyi oulira muganda wange tiagas canister erimu ebintu bingi ebisobola okusaya yinza okuba okugulu kuno konna nekusaanawo twagirabako bamitiyana oba bweyogerera awo nzijukira waliwo omusajja gwe oba mukazi gwe yakuba nesalasa neka tukuwogere ku Ashraf kubanga yensi yonna kati emumanyi kuba yaliwo otegedde kakati ebintu ebyo saagala abantu omanyi tulina bannaffe abaagala okunyumyamu okwogera amawulire nga bagateekamu olujeregerero n'okusaagasaaga. Wulira kakati ekyekango tekimanye muzira tiagas canister bwe yabaluse jjukira wabaddewo Eddy Mutwe ne Hightower kati musajja tu Eddy Mutwe okwekanga okunye nasooka nadduka jjukire nga bwe nkugamba ekyekango ekintu bwe kibwatuka osooka ne musplitting ne mukoma oluvannyuma kati ekyomukisombi we kagudde mwami Kyagulanyi yabadde okugulu kwe ne kabaluka buli babuyita buflagamates ne bumukwata okugulu ze injuries ze tulaba olwaleero okitegedde era Hightower okuba yabadde saidi yeni mabega wa mwami Kyagulanyi Eddy Mutwe ye yadduseewaawo naddali nakoma oluvannyuma era abaana bangi ku mutimbagano bagamba Eddy Mutwe ye saawa ave ku security asobola kugivaako bamulanga obunafu naye ekyo neebuuza asobola kugivaako kubanga omanyi waliwo abantu abeefuula abazira naye nga action etagibeerangamu era kye mbadde njagala okubuuza nti okusinziira ku musajja oyo Eddy Mutwe tiagas gwayiseemu okuva mwami Kyagulanyi we yajja mu by'obufuzi tosobola kulaba incident eno emu n'omulanga obunafu kuba waaliwo ezaaliko waasi ojjukireyo kayunga era tiagas eyo eyakuba dani magic omwana eguyuza ojjukira incident eyo era yali Eddy Mutwe ndowooza abakutitisayizinga ebyo njagala obatunuulire era obanoonyereze bavaawa abantu abamu abali mu bitongole ebikuumaddembe balabika tebakimanyi nti omuntu gubadiringa nabo gubadiringa naye si wa bulijjo ku levu abamu gye bamulabiramu balina ekigambo kye balowooza nti bwe bawulira erinnya Bobi Wine balowooza Bobi Wine the musician gwe balabye ng'ayimba ennyimba ziri nga murasita era nga bamulaba mbivulu bamulabira ddala nga kabako otegedde badde saagala nnyo kuleeta linnya lya muntu yenna kumunafuya naye bamulaba nga bano abayimbi baffe abaabulijjo be balaba ku stage nga babuukabuuka abamu bagyemu amasaati bagyemu ki bwe batyo bwe bamulaba naye gwe balowooza nti ekyo kyali is the hope of Ugandans abalowooza nti baagala obwenkanya enkyukakyuka mu ggwanga lino n'okulowooza nti obulamu bwabwe busobola okufaananako enky obulungi ng'ono yabawadde essuubi libatembeeta era yasobola okutuukiriza ekyo abantu bwe balaba mwami Kyagulanyi bali abamu ku bapoliisi abali mu security bo balaba kiri abantu ono bamulabanga essuubi lyabwe kabiriiti ke bagamba nti bw'avaawo essuubi lye tubadde tulina naffe liba likoze ki nga bw'olaba taata ewaka ng'agenda ku makya n'akeera n'anoonyeza famire ekyokulya abaana bwe bamulaba ng'ali ku ndiri obanga takomyewo essuubi lyonna liba liweddewo kakati bannayuganda abalina essuubi mu mwami Kyagulanyi bayinza okuba si bonna kuba waliwo n'abawagira mwami Museveni naye
Betu gamba ba mwenye na mwe suvi. Na bo banji kubaya li wako. Abo, benku gamba. Boba kuchomu koze. Baga mbe chijia chijie. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo msonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. We kuate Almutawa Enterprises Limited. Tulina proti ya zenja ulo. Enteke bulungi. Atenga ne bei yazo. Esubu kila dala. Ensonga zoneze taka. Wamuna ukulikula kulanya. Tuzikula ko. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na abapangisa. Obu kulabirire nyumba zo. Abakozi bafebo na. Bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangiba kuhoima road. Nasa na municipality. Wachiso district. Esimu 0753 3 9 nya mukaga m oba 0705 9 9 9 3 tufunde ku WhatsApp plus 9 3 3 mukaga 2 3 8 8 5 9. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula lyabaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagenda e Bulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizora bakusikuliniyo. Nana Herbal Mouthwash lye dagale tufu yenera kasamu kujanja bendwa deza amanyo amanyo gakuluma bosaye echocha obeji nyogo gakasanyalala bosenyo bamolu sayisayi obugayiza ludda lumu senyesa nana naiwe gendereza abafere tebakuguza kapa mukutia musange mu pharmacy zonna nana yakakasibwa National Drug Authority. Focus 360 the final channel kuoli tubeerawo okubeera nga tubawa updates ez'enjawulo okusinziira ku biki ebitambula mu ggwanga nga bulijjo wabeerawo ensonga ey'amaanyi nga tesobola kulinda show ya Saturday tujja ne tugiyitamu between the lines okuba tochi mu nsonga ne Faruk Ali olunaku olwaleero tugenda kwogera ku kintu kya ekyabaddewo principal we yakubiddwa kye twategerese kati oluvannyuma amawulire okujja nti nobagamba akubiddwa essasi twategedde nti yabadde tiya gas canister ye yamukubye ne muyisa bubi ku kuguru mawulire maji agabaddewo nga balinga abagamba nti canister iyo ekirizibwa esasi kye kizibu nefe abadde wano nga tulaba amawulire era nga tugakola twalaba kawe Makerere waliwo canister yakulako omwana omukono n'ekyambogo incident yezo zibaddewo ebweyogererawo nawo waliwo waliyo okwekalakaasa ne bakuba kanisita mu bantu eyali agikwata ogizaayo ate neemubalukira mu ngalo so tulabyeko how dangerous a tear gas canister can be so whatever bullet or tear gas canister still it is all called shooting kiba kyavudde mu mundu Faruk Ali soko obuuze kubakulaba ku the final channel Focus 360 kuba tochi mu nsonga otukubiramu mu nsonga zinonga bwe zitambula abatulaba yonna gye musinziira abagazi b'eggwanga Uganda tubaaniriza olwaleero ku the final channel mu mbeera etali nnyo ya bulijjo naye tuzze zaleero njala kusooka kutuusaako bubaka tunagenda wala bannamasaka bakutumidde ne bagamba nti weebala omulimu gw'ettendo gwe tukola wano ku Focus 360 kabona mawanga sebo omulimu gwe bagusiima nnyo twasemba okubeera wano n'ongamba ogendako Masaka kati mu kyalo olikulwanyi terimba n'abagonvugonvuetrese sebo bamutumidde nnyo ti omulimu ogwo gwakola ogw'okubaweereza ebifaananyi ebisingira ddala mu ggwanga lino nabagwebaza nnyo so bagambye temujjanga okwo temusuulanga tawero ne batali newoba toliiwo comment section teggalwa era tawero tezali otogisuulanga bakulayirira nti olunaku lwolikera n'otandika okugira mu booti nga tokyabaweereza bifa mu ggwanga era aliko okunanaagira nga tokyabaweereza bifa mu ggwanga olibabuulira ekyaddondo wano esebo so, tubatumidde nnyo na gimuwangaalira abantu b'e Masaka obubaka bwammwe mutuusizza baganda bafe abali mu America, Canada, Sweden, Denmark, Norway abantu abali mu ggulu Northern Uganda, Western Uganda, Central mwenna tubaagala nnyo e Masaka tebakyaweerezayo wadde enkota y'ettooke batumira butumizi ekiseera kyabadde kya bwangu bwangu so naye ndowooza omulundi gwe tunaddayo
njagala kutwala butwazi ondwale tetunga tugenze nyo milimo gine jamanye jitiro tutwala rale bijje butwe denge jude eh nsevinge ko zo mwezi kwire masake wali yemere nyi bintu je biri so tujagenda yo mumbere yeddembe abantu bajja kwaniriza sebo kuba milimo je bajisima kale Almontawa Enterprises Uganda Limited bakugamba bya real estate byawe miliyoni 10 okudda wa group loti weziri ojifuna elimu kyapa kyogwe customer layo sente ezo aba Almontawa ao basangibwa nansana opposite hotel drive rene naba isimu yo jikubeko ojja kubosobola okubafuna nana habo mouthwash boba kugamba nti bebasawo bakamwa tegeeza ki olina kamwanga kavaamu ekisu oli ekikajjo nofuna omusayi ngogaya kikajjo nogendo labe chikuta kye kikajjo kijide ko musayi osenye bibuno bileto musayi amanyo gakunyenyerango lide ebinyogoga oba ebibuguma nana habo mouthwash akakasidwa oba yakakasibwa sebo bagambe nakalala ne bwobanga oyina amanyo malungi nengo oyagala ku maintaininga gasigale nga malamu ddala ogakuuma maintaine nana ekikola kubanga zebe nadde juzinge ne masaka abe wafe sebo nabatwaliddeko bunana batute nana so bali yo bali mu kwesimira bangambe nti bali okay kyo badogezaho nga mandi nawo gatonnalwala tukubiriza nya abalwadde naye twagala tugagema we bale nnyo galeme kulwala twagala tugaye balwadde bokka by the way mutofu nawo gagema kubera abasinga amanyo gawe malamu so nawo gemole me kufuna bine ebizibu it nana. Is better to prevent than to cure exactly so cause sanana abenga so kuyamba mu mbereyo haji asini kiza musomi wa dua ya kugamba gwe nawe ngo ine bizibu ebye njawulo osobola mukwira ku namba yesimu eyo nakusomera ku dua abagenze eyo bagamba bikola na osobola kubera omukwabo Farukali sebo kuba tochi musonga president ali kakati yasibudwa okuva mu dwaliro amaulire manja agabadde otwadde basisinkana olunaku olwajjo naye embeera nga ewagirabye nti gwowe mati ndi amakubo gabadde gasaliddwako on top of that enkuba netonnywa essaawa zetwadde tulina okusisinkana so ne tutasobola kusisinkana olunaku olwajjo naye neŋŋamba nedda wadde ngokyeza nja kudda mu ngokye tubenga ensonga eno tugiggusa kuba abantu baŋŋambye noonya Farukali atubuulire ki ekigenda mu maaso kugezesa ki kuno oba kikemo kikino ekyatuuseewo mu ggwanga so Farukali ensonga ya Bobi Wine okubwa tiya gaskanista sijja gamba sasi kubanga twamaze ne tukonfaminga yabadde tiya gaskanista kitegeeza ki omanyi kasoke jogera akantu kano bwoliranga omuntu alina conflict wakati wa tiya gaskanista ne sasi oli ayinza okulowoozesa nti tiya gaskanista nti nnafu nnyo nti nnafu nnyoyotevamumundu okitegedde naye njagala omuntu agenda akebere tiya gaskanista eyo nsoosa awo lwakuba njagala kusooka kikigira ashiraafu baagimukuba paka leero ojjukira ekyali nga bavudde ekalangala bazze masaka ashirafu nakati obulamu bwe tebusobola kuddamu kuba kye kimu lwati ya gaskanista eyo target yali egerera ku mwami Kyagulanyi oli amugana wa tiya gaskanista erimu ebintu bingi ebisobola okusaya nzo kubo kuguru kuno kona ne kusanawo twagira bakwe bamiti yana babwe yogerera awo zijukira wali omusajja gwe oba mukazi gwe yakuba ne salasa ineka tukwogere kwa Ashraf kubanga yesi yo nakati ya mumanyi kuba yaliwo utegedde kakati ebintu ebyo sagala abantu abumanyi tuina bannaffe abaagala okunyumyamu okwogera amawulire nga bagateekamu olujeregerero n'okusaagasaaga eki enjege eyabaddewo njagala kutegeeza bannayuganda abalaba channel eno nti kino kyabadde wa lawyer wa Noob kubayita mwami Musisi. Mwami Musisi abatera okulaba mu kkooti abaana ba ekibiina kya Noob ye mwami oyo omuddugavu. Kansa atera okwogera ensonga ezikwata ku baana be basibye n'okugezaako okulaba nga bafuna obwenkanya mu kkooti eza wano e Uganda. Both kkooti zino eza bulijjo n'eyamagye. Era atera nnyo okubeera n'omukyala gwe bayita Shamim Malende. Malende. MP wa Kampala omukyala. So mwami Musisi oyo emisango nga agikola ku pro bono tasasulwa atasasulwa bwanakyewa si bwe yali era nakati Shamimu naye akyaliwo bakola bombi so ekibiina kya Noob n'obukulembeze bwa mwami Kyagulanyi
bwagambe tujja kulinda bantu baffe basiima nga mukama amazo bayita era nawe ekizampo n'agamba kanso wa Mary tetwasobola mwebaza nga akyali mulamu. Kanso wa Mary wa mama njukira musajja atu. N'agamba twasobola mwebaza nga akyali mulamu. Kakati bano abakoze ebintu nga tukya tetujja kulinda kuba kiringa oli bwa gamba leka nkuuliriza nero. Waliwo bannaffe abagamba nti aa bannange temukola mbaga temuzaala tulinde struggle kuleki? Egoke. Egwe. Egwe n'obabuuza nti bano abali mu buyinza tebazaala nga bali mu struggle nga balwalinda obuyinza. Ye bbanga kiri baagiwa. Baagiwa. Oguyisa mupiira gwa ddakiika kyenda gwe obulamu bw'omuntu wabuwa kuwangaala bbanga ki? Se bbanga lyoyinawo lyoyina okukoleramu ebintu nga ne mukama bwakola ki? Bwakuyamba. Bwakuyamba. So ekibiina ne kisalawo kisiime mwami Musisi. Era ne bagendayo akabaga akatonotono. Singa bo bino byabannaffe bye tulaba Thanksgiving byolaba nga bakola ebisaawe. Kano kabadde na makage. Nga bakola ebisaawe. Balayika yabadde oba na birthday ne bagamba olwa birthday natugende tuwongerezeeko tujigezi. Oli musajja mutuufu. Kakati kye bakoze kyabadde family affair. Bwe batuuseeyo ne boogerako awo mpola mpola nga bw'omanyi tuli mu byabufuzi. Ne boogerako ensonga z'ebyobufuzi mu family ne bezzaamu amaanyi ne boogera eboogedde bwe bamaze ne basiibula. Mwami chagula ilaga batugene nga mchiali. Sinzi ila kumbeda kwa yekola chi. Bwede. Producer microphone kwa hiribu luji. Zaneno ndaba ntunulide ringe tali kwa kakati. So, bweba mazene basimbula. Nemu process ndo zibade vajja. Nebidala. Ngabo manjiba nafe boba ba na wea nense. Chepi genda masu. Newa gamba ndo zabakuru baze wani. Wakanso Musisi. Mwami chagula nyokuma ya chintu chino chabade. Sicha alujude. Tekyakiraze nakiranga ku social media zino abantu babira bina biraba era abantu bekanze bwekanze nga incident eno ebaddewo. Kakati bu video mbukulaze wano obusembi okufuluma obulabi ojja butera abantu babulabe. Nti abalenzi babadde bava bavaayo abakulu batandikira direct kuba tia gas na masasi. Na kwata abaana bano omukyo omunga babakuba nalabye n'omu kubadde baduumidde. Ekikwe kwaito kino omwami ogubalago wa mayinja asatu. Nga bakutta omwana basamba bali nyalinya. Bo video ukiraga. Bo video jabulaba. Mujabulaba. Omuwa batobulabye YouTube eri ne bintu bye jamu te twate twagala video jibwe yo lwa extreme. Violation yeyo. So naye ku Facebook ya mami chagula nyikwe muli. Zanero ebintu ebyo ebyokukwata abantu obafula nga mulinga kwegamba bagamba musoto obudongo. Abantu obafula kwegamba nga bo balinga kwegamba abazza omusango mu mbeera efaanagana ng'eyo nti omuntu alina kuba na ddembe lye. Kubaako kyakula nga bw'ayagala. Okitegedde kubanga abaana abo genda ne mwami Kyagulanyi babadde balaga kusiima kwabwe kubanga the so called food soldiers be basinze okuteeka mu makomera. Owulira ate nga mwami Musisi mukyala Malende n'omwami oli eyafa kanso wa Mary gwe mulimu gwe babadde bakola ogw'obwannakyo okulwanirira bano abaana. Kakati bano abaana bwe batalaga kusiima kwabwe eri abantu nga mwami Musisi kiba kya buli azaamaanya. Era kye kyabatutte mu bungi nga bwe wabalabye. Kubanga mwami Kyagulanyi abadde atambula ebiseera ebisinga mu bitundu eby'enjawulo ng'abaana tebabeera bangi nga bwe twabalabye. Naye olw'okuba nti bano omulimu gwe bakola gwakuyamba baana bafaananga bo. So balina kuba part of it nga balaga okusiima kwabwe. Abakulu bakubye abaana. Ne babanyigiriza ne babakuba tiya gasi nafuuka tiya gasi. Nsonga ki gye babadde bawa? Oba otunuulidde between the lines. Ebintu twabitunuulidde. Babadde babajjako kuba bu video bundaze nga bali mu uniform eyo ya red. Poliisi gye yagambako olumu nti ajja gikuŋŋaanya. Kisoboka okubanga abadde babambula kiki ekyabadde kigenda mu maaso. Kakati Zanero tubaddewo wano. Nze nsobola okubuulira nti abantu bakubiddwa nga tebambadde na uniform za Nopu. Wabula ekigambo obugambo nti oli awagira mwami Kyagulanyi nga kimukubye okwagala okumutta. Tulabyeko abantu nga basangibwa mu bitundu eby'enjawulo tebambadde na bifa na ngoye ezo. Ate abaana abasinga engoye ze badde bambadde tezabadde kubanga bo baagamba simanye ziina okubaako ki? Enyota. Enyota. Many of those guys bazijjako. Teziriiko. Ovulo nga onoosanga owa washing bay ng'alimu ovulo ye ya bbulu. Teriiko wadde enyota. Bannaffe bo tebazitungisa tebazambala.
tozirabe za yero tozirabe kakati waluwe mbera jolaba era mwami gundi rusoke bwe yabadde avayo nga nnyonyola ebintu bino yagambye nti bano bagezezzaako bagamba nti tebayita mu sayidi egyo badde bayita naye nga nkubuulira ekkubo liri eri nandi ekyo nange ekyanneewunyisiza erigende wa mwami sisi era erivaayo lirimu era bo bewozaako bagamba nti bavudde mu mmotoka zaabwe batandika okukola gye bayita bagita procession is procession eyokutandika okutambula poliisi nga bwegamba naye twabadde tulaba ffenna mwami Kyagulanyi teyavuddeko mu mmotoka paka poliisi bwe yataakinza abaana netandika obbakuba ate yaluddewo nnyono okuva mu mmotoka kyamaze kubeera waasi n'avaayo n'ajja n'agamba omusajja abaana mukuba baaki musango kigubazizza era ebyaddiridde awo mwami Kyagulanyi ng'ababuuza lwaki bakuba abaana weowulidde akantu akabadde kagamba shoot him. Did you hear that? Saka wedeka odi. Nje kuongera ebifananyi badde mbisharinga no simanyi. Edobozi lyavudde omwana abamu bakuru ne batuka no gamba. Obudde bwagambe shoot him. Muka audio. It's not audio, it's a video. Video. It's a video. Okay, jo kampa nja kanonya. Kakati omusajja abadde ayamba de byambalo ya police ebye bibombola bine biri mu white ne blue. Che yavudde jayo is a mundu. Bisto. Kinecha ekikubati ya gas pisto ya telling njogera ku pisto pisto najijayo bwati kakati ono wa police yabadayamba de bine byambalo bya gure ebya police bya bulijjo bitumanya bikadde bya kala chigure kachi jiite kachi kavamu kuba bwati omukono ndoza gamba chicho yagalo okulete ne gwanga otisegere chengu gamba okay. Kakati bano bannaffe abajja nga waliwo ensonga naddala ez'opposition nti betuze tulaba tuzze tulaba abakuuma ddemba ab'ebitongole ebyenjawulo nga bamu tebeemanyi na kwemanya okitegedde buli muntu ajja ku ground aba alina komandi eyiye nekyazza okukola era abantu kyebavudde bagamba nti ono kirabika mission yabadde muleese yabadde zze kushuutinga target nga ye mwami Kyagulanyi because nga bwe nkugambye mu background ja kulira eddoboozi erigamba shoot him era omusajja tulaba ajjayo pisto wano ajja ku front n'amaanyi ng'agikutte kati ono wakati kyavaamu kuba bwati omukono n'addayo emabega bwati era mu bbanga ettono ennyo tugenda okulaba tiya gas canister eyabika ku mmotoka ya mwami Kyagulanyi biremye kugamba webiri ojja biraba wulira kakati ekyekango tekimanye muzira tiya gas kanisa bwe yabaluse jukira wabaddewo Edi Mutwe ne Hightower kati musajja tu Edi Mutwe okwekanga okunyina asooka n'adduka jukire nga bwe nkugambye ekyekango ekintu bwe kibwatuka osooka ne mu splitting ne mukoma oluvannyuma kati eky'omukisa omubiwe kagudde mwami Kyagulanyi yabadde okugulu kwe ne kabaluka buli babuyita bu flagmates ne bumukwata okugulu ze injuries ze tulaba olwaleero ekitegedde era Hightower okuba yabadde side yeni mabega wa mwami Kyagulanyi Edi Mutwe ye yadduseewaawo naddali n'akoma oluvannyuma era abaana bangi ku mutimbagano bagamba Edi Mutwe yesaawo ave ku security asobola kugivaako bamulanga obunafu naye kyenneebuuza asobola kugivaako kubanga omanyi waliwo abantu abeefuula abazira naye nga action etagibeerangamu era kye mbadde njagala okubuuza nti okusinziira ku musajja oyo Edi Mutwe tiya gasi gwayiseemu okuva mwami Kyagulanyi we yajja mu byobufuzi tosobola kulaba incident eno emu n'omulanga obunafu kuba waaliwo ezaaliko waasi ojjukireyo kayunga era tiya gasi eyo eyakuba Dani Magic omwana eguyuza ojjukira incident eyo era yali Edi Mutwe ndowooza abakritisizing ebyo njagala obatunuulire era obanoonyereze bavaawa abaagala creatinga gap between mwami Kyagulanyi n'abantu abayeewo omubiri ku lw'obulamu bw'ebbanga lyonna kubanga ne bw'obeera gweza leero nga wazze leero n'olaba Edi Mutwe oba obiwuliddeko osobola okuba assured nti Edi Mutwe mu mbeera yonna ebaddewo enzibu ennyo ayeewo omubiri n'obulamu bwe
kulwamu amesha agula nyo kubera nga asigaza obulabu n'abaana abalala bali kulayinyeyo bashira fuba ani n'abalala so tosobola gamma isireti yo gamma nakubulira ke kigambo kimuntu wali kweba bega wano ne nkugamba sasi bwe livuga wano zanero osobola okusiga osobola obuta paruka hero paruka esasi bwe livuga nsoka no paruka kya buntu era ota paruka balowoza likubye kitegeddo kiringa laddu okumyansa webogola nosigala obwoti deno boli kechi cha lightning egendo egendo gira ngagundi yakubyedda ngaladdu yakubyedda yakubyedda kakati oli ebigambe ebyenze sagala nnyo bigoberera kubanga ojagenda okulaba ababyogeranga bali olyomi bayina ebigendererwa byabwe era bibagala okulaba bebagamba nti asinga mwami kyagulanyi bakubye ku mutwe wabawulidde abajega abamu ndia bakoze bubi sima bazanya filimu simanya biki chovo babuza okujja ko ngabante bayina exposure nze nawe tulabye ko filimu eziwera waliwo omwami bamuyita Paul Walker Paul Walker wamulaba Furious Fast and Furious ndoza ya famu 7 if I'm not mistaken kakati fe abalaba filimu n'abazimanya ngeri gye zikolebwamu waliyo filimu eziri based on true stories nga zikolebwa ngebintu embiri mu reality era Fast and Furious ogiraba nti emotoka bazivuganga mu mbeere eyaddala kakati omusajja mu mbeere enafuna accident era nemaliriza obulamu bwe mwami kyagulanyi exposure gyayina n'ebintu ebira tasobola kubeera mu kikolwa ekifaanana kino n'agamba ateekeyo obulamu bwe abuteeke ku minzaani nga busobola n'okuvaamu okutwala obulamu oba n'okugongobaza oyogedde ashirafu Tashirafu yali munnamawulire ngaffe naye paka kati tatereranga ali mu America alwanirira bulamu ngojje ko necho reason lwaki people's president bajiita documentary lwaki yalondebwa mwami kyagulanya kugamba n'okugamba ebigenderwa byabe tebyali ebyo ngabo yali agambye nti okulabisa mwami 70 no kumakinga sure ntukwata obutambi buli kigenda masa abantu ne bakimanya kakati abafuna ekirowoozo ne bajja ne bamugamba olaba clips ezo zezikwatibwa tusobola ozikozesa oku exposing mwami Museveni mu nsi yonna ensi neyongera omutegeera owulira mulabisa bwetyo bwe yatuuka okubanga eri nominated netambula ensi yonna ate documentary teyali yokka teyali mu Uganda mwokka yalina ne bakompetita abalala naye this one was so real okitegedde ne 20 days of Maripo zetuogera Mariapo ezali e Ukraine byali byaddala tovola baza competing era yawangula ke wabu ne people's president ne wangula ne 21 days of Mariapo nazo nga byaddala mawulire documentary not a movie these are true stories kakati omujega atalina exposure abataagala kusoma abalowooza bajja kufuna obusimu beteekemu batandika okwogera ebintu ebyekijega tetujja bakkiriza baana baffe bawuliriza nakubuzaabuza nsi because ebintu tubimanye engeri gye bitambulamu filimu zitumanyi bwe zikolebwa ne documentaries era tumanyi filimu ezitali za ddala ne bwe zikolebwa katosobola gamba action eri nti obulamu bw'omuntu babutwala olaba omusajja obulamu buggwawo imagine singa tiyagan kaniseeyo yabadde mu mbeera enzibu ennyo nebanga ekwasizza nebanga ekubye mutwe nga kirabulaba weba yakubye okugulu nekusanyalala paka kati eba kuba mutwe mwami kyagulanyi nasigalawo nga mulamu naye ngaali mu shoko wati just obanga afunye gundi bagita batya bazita mu Luganda mu limi olwangu tulina batuzita stroke nemuba nafuna stroke yali badde aliwa ndowooza oli yandigambye eyo si sasa eyo tiyagasi kanisita kyebagezaako nnyo okulaga nti tiyagasi kanisita kalekale kyekiri kyesenga nkunnyonnyola bintu byakambe na jambia nti akambe kote kakutta tulabyeko abafudde obwambe tulabyeko abafudde jambia abantu bafane olaba omuntu afa muggo sopi teyafa miggo omuntu afa omuggo omuntu akuba ekikonde omuntu afa jinja tulabyeko omupoliisi yafa jinja awo mu Kampala ebuloka kakati ebigambo byabali olyomi abadafu emitima abayina bannakigwanyizi abayina bebagala okuyisaawo olw'ebigendere byabwe ebyobuntu
tetuwa ina kubuzwa netu jambakiriza kutambuza mawulire ga bulimba tugaleke ga spreadinge tujja kujanga tubatereze kubanga tuchimanyi te expose ya mwe kubintu ntono era muina we mukomo okumanya kati fe tujja kulambulula ebigere abantu ongero bategeze ensi bwe inokola ki bwe inokutambula mugana ngezanero ekintu bwe kyabaddewo twakirabye kyatakuzza abantu bangi emitwe betulowooza nti bali badde abantu abatunuulira ensonga oba abakulembeze mu bifaananyi by'enjawulo bamukyagulabye baamaze omukuba twamulabyeko nga bamutwala ku kalwaliro ke yasoose okufunako first aid era abakulu ne bagamba tujja kusobola kuzzaako biddako mu mutwale mutwale yakikulaga nti incident yabadde y'amaanyi okitegedde bulungi eddala we likugambira bifa kitegeeza kubanga it was a very big medical center bw'ogiraba okitegedde ne bagamba tumulifaalinye mu ddwaliro eddene era ne bamuleeta paka ensambya osuubira nti gega maama olwalo getulina amanene ne bamutuusizzaawo abasawo ne batwala obuvunaanyizibwa ne bamukolako era abasawo ne bawa ripooti kubanga amalwaliro gonna heresese gundi ebintu ebikwatagana obujjanjabi mu ggwanga biba under the guidance of the government tuli wamu guidance of the government singa nsambi abadde si nkugu yali badde sobola okwogera amawulire ag'ekifuula nnenge otegerekeka naye yabadde n'ewa ripooti n'egamba omusajja tumuzudde mu kugulu kwe mulimu obuki njagala ziza mu Luganda ebimu obupapajjo bwati ya gas canister obwamuyingidde olwakiri kiri ekyabaddeyo eri kubanga yali gambye awo omusajja ono through much pressure yabaddewo nga bwagirabye from the security operatives yandigambye omusajja ali mu kuzanya firimu okitegedde kubanga gwe sobola okuŋŋamba nisabira sobola gyesiga bali gambya ono azannya buzannyi tewali kibaddewo ekiwundu alabika afunyeko kantu kamusazeeko ne bavuddewo ne bakugamba nti omusajja yafunye ebipapajjo ebyamuyingidde era tugenda mulongoosa tubujjemu bali bakubyeko empiso tebereza obutono bw'empiso ng'ate waali design kuyingira mubiri naye bweruma katotebereza akacupa akamenyese nga bibaati jukira bibo bimenyese tebijja na mushepu emu bijja byefunyiza nebikuyingira like nebikuyingira mu mubiri obulumi kibwoyinza obaako ate ku mubiri okumpi neggumba okutali na nyama so zalero obanyi fe twasamba ku mupiira naye omuyayi akuba endobo kantuka n'owulira ng'ofa kati tebereza nga waliwo ekikuyingiddemu nga kyuma bulumi ki obuyinza okubaawo n'ekifo kyennyini nakyo kikulu ekifo kino akanyama katono nnyo kajjudde muscles n'emisuwa n'amagumba kakati obulumi buba bwanjawulo ojja kunsonyiwanzireeko katono wali emabega nalabye poliisi oba bannaffe abakuumaddeme seranze kwagala giyita poliisi kuba mwami Museveni kye yakola ebitongole ebikuumaddeme byonna bijjuzaamu SFC n'amagye kati bo batulagaano nti bambadde ebyambalo bya poliisi naye nalabye bannaffe nga baleese amaboksi bwe gati agati ya gas canister nga balumbye akabinja ka mwami Kyagulanyi ako kitegeeza bannaffe bo bakulyetingawo dde entalo wo olutalo oluwaddala bwe babajja okubaako ze twaliisa okuteekesa oda mu nkola babazze mu lutalo kutta kulumya na kulumba kubanga omuntu gozze okuteekesa oda mu nkola n'omuganga bwe baadde batugamba nti abaadde bagamba bakozinze traffic oluguudo baluveemu olw'ettaka zino zonna boxi za tear gas canister leeta zaaki tegeeza ate n'azijjayo nawulirako nti abeera ayagala just expenditure ne w'obeera omu nga mukutta ekipande alina okuzikuba alage nti zaaweddewo bagule endala ekyokubiri bwoba tiya gaasi bamukuba tebamukuba ku muntu bamukuba mu kyangaala agende mu bantu abantu basobole okuvaawo
okisagere kye nkugamba bw'otuukira okukwata tiya gas kanisita omukube w'omuntu omuteeka ku muntu wennyini awo kitegeeza oyagala kutwala bulamu bwe kuba alimu engeri yakabbomu atulika akasuka flagments naye tiya gas wamaki okyogera tiya gas wala mtu kuba wano tebeta agamukuba wano ku meza bamukubawo mukube wali erembewe jamufu we mure lekakule kibakola musajja agwala kugona akasumulula bamalo kasumula ekatandi kokola ki okunyokera nasulawo aba very sure nti omukko kuba target ye mukka gumuvamu gukavamu agendo bagenda mu maaso mu matu nawa mukole ki mujye ono nyengeri je wetasa kato inakudukawo bono nyama zile bilala. So si kyakulwanyisa ekyakolebwa okuba ku muntu kubanga bamanyi how dangerous it is aye tiyagasi alimu n'ebika abaana bagamba ono tiyagasi gwe baleese military high grade oliwo omuntu alo asiisi muno kubana amagye ago ngagenze mu lutalo waliyo military grade tiyagasi ne bamukuba mu kibira oyo ye ate n'abanga wanjawulo mu kusiiwamu. Excuse me, ky'ovola nkugambye bannaffe bano baba bajja ku bannaffe abasa amateeka bajja mu lutalo era njagala gwe batunuulire nnyo kyemmanyi bayina n'ebiki mashini ez'enjawulo tiyagaso w'enjawulo n'ebintu ebyenjawulo nga bibabigola specifically omwami Kyagulanyi's camp era njagala kubulya tiyagaso oyo akoyiwa n'ebintu ebirala si bya bulijjo damages ebireka zikozinze eri abantu ababa within ne mwami Kyagulanyi za kusanya obulamu oba balaba mwami Kyagulanyi nti tiyagasi tamutya ojukira mu kampeyi namulaba nagamba obo musajja aliko mizimu oba aliko tiyagasi purufu kuba bamu kubanga nayingira ekiro ekyeru naye akyagira bugizi bwa nafulubamu ate n'abasupiki ow'essaawa ndoza ne bagamba nonot tiyagaso n'omuntu wa bulijjo tamukolako katuleeta ndoza w'amagye kubaba abaana bagamba tiyagasa abakubwamu ennuma gyaluma musi yono wa bulijjo nti waliwo abekalakasa mukatale kubanga abamu babadde basajja bakulu nga webali n'ebiseera by'emyaka 20 egya FDC okitegedde so basobola okuba abajulizi nti this time round ebintu si bya bulijjo bisabuse kakati bwe twatuuse ensambya tulaba omukulu bamutadde kati n'ekirala mwami Kyagulanyi kyeyakoze kankikubulika ekitali kya bulijjo mu malwaliro kasa omuntu ayingira bw'ati eddwaliro bagamba kamera zonna ziveeko otera okiraba naye yamekinze sure nti kamera zisagalako ne bamuyingiza paka gye bamutuusiza ewasemba nga kweziri zongere okukakasa nti ekikolwa ekyamutuusiddwako kya ddala si kya bulimba nandi kati waliwo nekino oyinza okugamba nti kamera bat ennaku zino tebakyakozesa zino kamera ngeeza simu waliwo awakutte simu ye bwati ayira aba alikondi enekyenkugamba si kamera zabaddewo ezamawulire ngeeyo gyolaba gyotuluddemu zen TV zonna zakutte zakapcyalinze paka eri gye bamutute wasemba era amawulire gabadde gavaayo mu bwangu okulaga nti ono sikatema esigamba muno ate mulindeko tumale okweteekateeka tujja kwogera oluvannyuma ng'ebigendererwa byaffe bimaze okukola ki okutuukirira buli kimu update yabadde weeri emu kw'emu nga ziddiriŋŋana kitegeeza buli kimu kyabadde kiri mulayimulayiti kiriya opende ng'ensi yonna ekola ki eraba naye kyabaddewo after omanyi nsambya ffe neighbor waffe wano mwami Kyagulanyi bamaze omuteeka ensambya abakulu baleese security yonna ne bagiteeka ku ddwaliro mwami Kyagulanyi si wa bulijjo anti kituufu mwami Kyagulanyi si wa bulijjo kituufu n'ebigendererwa by'abano si byakuwa security mwami Kyagulanyi bakoze kibayita inconveniencing kumalako bantu mirembe because Nsambya is a very big hospital eyina departments ez'enjawulo ate wamanoyo kyoyogedde okimanyi waliyo abo abaddeyo abalwadde nga bagenze kuzaala abalina abalwadde baabwe bali ku ki bagenda okulaba embeera ekyuse ne bablokinga n'abalwadde nabo ne beetamu ate mulwadde kika kyono gwe baleese bablokinze abantu okuyingira mu ddwaliro ly'Ensambya okitegedde buli kimu ne kifuuka kizibu
abasajja ba inconvenience nze mbeera nti n'abalwadde abala obulamu ne bagwako. Njagala kuwa ekizambo tugeze ng'omuntu badde bamugambye genda oleete ekintu bw'ekiti ewaka nga alina omulwadde ali mu kaseera kazibu nnyo oba omuntu ageze kuloota ssente omuntu lwe bamukoleko ekintu bw'ekiti ne bamublokinga oba aleese emmere wawadde lwaggulu waliwo webaleeta emmere yeekiro ne bamublokinga okuyingira ki eddwaliro ng'omuntu omala kwennyonnyolako nnyo ate abamu nga tebakkirizibwa na kuyingirira ddala traffic flow awensambya nga ye takyali nga tebamukkiriza emmotoka tezitambula n'ebirala kakati jjukira mwami Kyagulanyi badde bamugabe bagenda mukolako operation bamugyemu oba clusters kitegeeza ki era zezo flagmen omumenyese kakati bwe bamugambye ndooza n'ayogerezeganya n'abasawo ng'omukulembeze afa ku bantu n'amanya nti waali oleda abirabyeko nti abantu kati bali mu kubonaabona olw'okubajja aleeteddwa mu ki mu ddwaliro security operative tebakomye eno mu miryango egiyingira nsambya hospital ne mu ddwaliro mwennyini munda ku entrance ne batuuka n'okuyingirira abasonga babagamba twetaaga medical report y'omulwadde ono by force abasawo ne bagaana ne bagamba medical report ng'eddwaliro eriri mu mbeera eya professionalism ne bagamba nedda ssebo medical report eba ya musawo na famire ye eba ya mulwadde na famire ye yes eba ya mulwadde na famire ye eba na ya mulwadde yeka ya wako ne famire ye kuba bakugamba obana mukyago obusawo no kakiri ye na mukyala we don't disclose ekirwadde ekiruma omuntu ukitegedde kakati nenga bannaffe bagisaba by force wala akantu kembadde njagala okulaga kanka kulage wano katono nkalabye wa nga tugenda mu maaso awo njakakulaga kakati kyongera okulaga bannaffe abo kakano ono spire soko okalaba abantu abo mwisidenti ojja kukateerayo ka abantu bakalabe spire ke yakoze have you received the patient with the police property in his leg kitegeeza ki ofujeko omulwadde alina mu buti ya gasi magulu ge mwami Kyagulanyi yagenze ne byaffe twamukubye mu magulu ojja kampa nkatereyo abantu bajja kalabakako so spire kyebadde ategeeza nti bweti poliisi oba bakuumaddembe ba inconvenience nze eddwaliro ly'ensambya n'abalodde baalyo nti buli kaseera baadde banookinga ku mulyango nga balinga be bajjanjabi eddwaliro lyo ne balyetooloola ng'oyiza okugamba olwo kye banoonya ekiri mu ddwaliro so mwami Kyagulanyi bamaze omulongoosa ne bamugyamu mu fragments n'abagamba ekiri wano tekikyawo abantu balala ddembe abantu bagenda kufiirwa obulamu bwabwe olw'okuba nze mbadde nsaba obujjanjabi obulala nja kujjanga ku ddwaliro oba abasawo banajjanga ewaka naye abantu bano abali wano abawaddeddembe abalwadde abalala n'abantu ababalabira ng'omukulembeze wa poliisi weba ekiriyalinga temanya nti n'omulwadde abeerako n'omulabiriza omulamu kitegedde w'ojja nga tolina kiwundu oba tosibiddwa mukono bagamba you go back kumbe gw'ojjanjaba oli ali ku ndiri exactly era okubaawo okwo nga kakumuwa obulamu kwe kumuwa obulamu so mwami Kyagulanyi n'agamba munsiibule nzire ewaka ng'omukulembeze afa ku bantu bano basigale eddembe basigaze eddembe lyabwe era ekawungeezi keggulo ne bamusiibula n'adda ewaka naye ng'akyali mu bulumi era n'asalawo nti obujjanjabi anaabufuniranga ewaka oba anaayewalulanga n'ajja mu ddwaliro ne bamukolako n'addayo so bwe kyakoleddwa naye zanero bino ebiriwo ssaawa zino biraga ki kimale njagala okubuuza nti ng'oli akubye ttiya gaasi n'akwata mwami Kyagulanyi poliisi yo nevaniga ntugenda kunoonyereza tujja kukwatisa amateeka tujja kukola ki eyakoze ekikolwa ki asobola okuba nga obutendeke bwe bwe bunafu asobola okuba nga ye yatategeera bulungi gravity y'ekintu kye yabadde alowoozaako olaba nga bwe bagamba kabaka nti togenda Kayunga oli ayimirire nga togenda n'atamanya nti ekyokugamba kabaka togenda Kayunga kigenda kuttisa abantu kati okuba mwami Kyagulanyi oyinza okuba omulinako obuzibu nga ggwe obubwo ng'omuntu naye eggwanga lisigala wa mu mbeera nga ggwe omaze okufuna ekiki eky'obuntu oba si butendeke bumala kubanze neewuunya nti even the blind can see
dimami ya gula nisenga abafu nye chizibu. Tejitegeza sanyu na mirembe mugwanga Uganda. Chitegeza bujagalalu, chitegeza buvuyo, bera alikirivu, na abantu abali innocent, nika itu wala beruuka. Ndiye gwe bakwata, kwa amaliriza abantu atano mube bayo gira kwa fonde. Chikulaga omuntu gwe balikonti mwami chagulanyi. That is how risk. Okutampali inga nobula mubwe. Bwenyizo kuchinyo nyola. Oinza chivu nuloti echo. Oinza chikubamu otia tochi. Ejisoka. Abantu abamu abali mbitongole bikuma dembe. Bala yukatiba chimanyi nti omuntu gubadiringa na bo. Gubadiringa na isu wabulijo. Kulevu abamu jibamula bilamu. Baina chigambo chibalooza nti. Baba uli erinya Bobby Wine. Baloza Bobby Wine the musician. Gubala vienga ayimbe nyimba zili. Nga murasita. Eranga bamula bambivulu. Bamula bidadalanga kabako. Otegede. Bade sagala nyo kuleta linya lya muntu yenna. Kumuna fuya. Neba mula banga banaba yimbi bafi. Aba bulijjo bebala bakuseji nga babukabuka abamu bajjemu amasati bajjemu ki bwe batyo bwe balaba bwe bamulaba na ye gwe balowooza nti ekyo kyali is the hope of Ugandans abalowooza nti baagala obwenkanya enkyukakyuka mu ggwanga lino n'okulowooza nti obulamu bwa busobola okufaananako enkyo obulungi ngono yabawadde suubi libatembeeta era yasobola okutuukiriza ekyo abantu bwe balaba mwami Kyagulanyi bali abamu ku bapoliisi abali mu security bote balaba kiri abantu ono bamulabanga essuubi lyabwe kabiriiti ke bagamba nti bwavaawo essuubi lituwadde tuyina na Felipe likoze ki nga bw'olaba taata ewaka ng'agenda ku makya n'akeera n'anoonyeza famire ekyokulya abaana bamulaba nga ali ku ndiri obanga takomyewo essuubi lyonna liba liweddewo kakati bannayuganda abalina essuubi mu mwami Kyagulanyi bayinza okuba si bonna kuba waliwo n'abawagira mwami Museveni naye betugamba abamuyinamu essuubi nabo bangi kuba yali wako abo benkugamba bw'obaako ky'omukoze bagamba ekijja kijje Oli ya chengu gamba. Kakati. Echidala. Nzizengu gamba. Ntibwe tunatukira mumwaka bwe tugenda mu 2025 2026. Embere ye tugenda mutegena kubaya bulije gena kusinga bwe twali mu 2021. Na chigamba simanye ebe bigamba ebyo ogera no bijjukira. Abantu bagambye. Olaba te tunatuka mwaka gwa kalulu. Kampeni tezinaba. Wano welevo kwetuli. Ebigambe bya bijukira bulunyi ngambi gamba. Tujja kudda mukali akalu kwago. Wano tugenda mukufa. Allahumma swalli. Kakati nkofi ya ndoza lero njamba de bulunyi akagamba ukabadde kagwani de nkogera bulunyi. Okogedde otya? Allahumma swalli. Kategeza ki? Mama nyabo. Kakati. Zanele bigambo bino. Omanya abantu ambaloza tubya kusaga saga mbusazi sazi. Badnaffe bwe batunya mwami Kyagulanyi oyo balowooza ali mu circus abamu abasaidi eri mwami Kyagulanyi abantu bamutunuuliranga mununuzi waabwe omununuzi abantu abamuwagira oba abamwetolodde bate baagala kintu kyonna kimutuukako era abamu babaliri ready n'okuwaayo obulamu bwabwe olw'okusobola oyo okumukuuma nga mulamu kati byebiriwo ate bannaffe bano abakuumaddembe kambabuulireko abalala abapoliisi n'abali mu bitongole ebikuumaddembe mwami Museveni ne banne baalaba nti obuzibu bujja batuukako mu biseera ebijja ne bayisa n'etteeka ne bagamba nti buli muntu azza omusango ng'ali mu kyambalo kya bukuumaddembe aguzanga muntu aguza yekka single handed singa ekitongole kubanga luli bali bagamba nti a tosobola lopa kitongole tosobola kulopa kitongole kakati ekizibu ekirala kankikubuulire nga bwe nkola z'oli omusajja yabadde ajja pisito ajja andi certain commanding waliwo amukomandize n'amugamba genda okole kino
tuli wamu era bano bola babajja okulumba abantu baba ina komandi y'omuntu ko bajjidde na yetteeka nga libagamba nti ojja kuvunaanibwa muntu ku muntu kubadde lyamanyi ani akubwa komandi akomandi abantu bazimanya baziwa kubadde kikwijiza nero ngamba gwe bakusimba ali mu kooti nga bakuvunaana tojja kuba na bujulizi nti waliwe yakuwadde ojja kwewozaako gwe ng'omuntu wabulijjo buno obukodyo bwabwe abasajja bagundi bano bana batagala kuva mu buyinza bo baamanya nti ekintu kijja bakwata naye si yonna ekimanyi nti omuntu ava mu kitongole bwekiti wabeerawo komanda bamudumidde wa okitegedde wabeerawo komanda era n'oku kwennyini kugundi eyo operation gye badde baliko bakomanda babaddeko era nga ne komanda naye ayina akola ki amukomandi n'omulala ayina akola ki amukomandi highest rank kakati bwe biba naye bannaffe baateekawo ekigambo ne bagamba nti buli muntu ajja kuvunaanibwa ng'olw'ekikolwa kye kyakoze ki kyakoze kakati gwe bw'ojja essasi pisito n'okuba omuntu essasi bajja gamba kananura yakubyemu amukyagulanye ki essasi kakati ne bannaffe kino njagala bawa message abali abakuuma ddembe okuba muganda w'essasi okuba mukodomi w'essasi okuba sezaala w'essasi naye ng'oli mukuba ku lw'eggwanga lino ogenda kuvunaanibwa wekka ng'abo abalala b'ogamba abakusindise bo bali mu kulya bicepere balinnya edda n'ennyonyi bali mu Amerika, Bungereza, China nga gwe bakusibye neyo bavuunise lwaki ndowooza nti kisoboka okuba nga si butendeke bumala olaba oli amugamba munene dda kitegeeza ogambye omupoliisi owakatyo ne wabulijjo oyo kitegeeza alina levo y'obutendeke bwaliko then twalabako abeero diyo babaleetako wano mu covid nga batendesemu awo ekisinga bbiri kyebataakola nembwa ebabagamba mukuba ekiri ebweru nembwa baazikuba ne baddizibwayo kisoboka okubanga noono yabadde oba yakoze kino ekikolwa ng'obutendeke bwe tebumala zaneno njagala oddeyo incident zonna ezize zibaawo nga luwo abagundi ba political activists oba bannabyabufuzi abatulugunyiziddwa njagala oddeyo ogoberere otunuulire mannya ki aganokoddwayo aganokoddwayo ago agazze gatuusa ku bannayuganda ebikolobero ga region age okay ga region age bawulira amaanyi ogenda okulya ASP gundi afande gundi bawulira amaanyi era bwe eri baba babriefinga balina ebigambo bye babagamba kino ekintu kyammwe mulina okirwanirira bano boola baagala kibajja mu ngalo mulwane paka ku muntu asembayo so ekyo kijjawo biri ebyogamaiyinza oba si butendeke bumalaolaba lwaki tolaba gundi ani lwaki tolaba kitya muweesi katamba gali wango nsubuga akero akero asobola okuleetebwa kale naye lwaki tolaba katamba otegedde njagala obeere vigilant weetegereze n'abali mu komandi zino kizibu nnyo okulabawo gali wangaawo nga yaduumira era njagala oddeyo ani arikuruutinza abantu bano mu myaka egisembyeyo bitwogera biyinza okuba bantu bayinza obutabitegeera nnyo naye njagala otulye layini gye tulimu obukulembeze bwe tugendamu n'engeri gye butambula gye tusuubira okukyuka ebintu bino njagala bikubuulira tuli mu kulwanira struggle for power struggle for power ne buli muntu agezaako okozesa obuyinza bwakola ki bwayina n'amaanyi g'ayina zanero nakugamba wano tugenda wakola ki wokya wano wetugenda wa sina kwokya wano wetugenda wasala wano wetugenda kufa kyova olaba abakulembeze abamanyi ebintu by'eggwanga ne bitambudde kyova olaba newankubadde omuntu ayinza obutaba takkiririza mu ndowooza y'abantu abamu naye bwatunya n'agamba bwe ntunuulira kino engeri gye kigenda obulamu bw'abantu eggwanga lino niyinza okudda mu ntata awo peter mayiga charles katikkiro wa buganda waaviirayo
Ulira. Wavirayo na agama neda. Tuinzo kuba tuina endoze takiriziganya na abamu abakulembeze. Abali mu opposition. Na hichi na ichikolo, ichikolebwa. Chifu. Chijia kuleta ebizibu muchi. Mugwanga. Era nakulazeeko gundi wano kanyongere njikulage. Charles Peter Mayiga katikiro wa Buganda. Yavuddeyo ya nawe ndowooza ye. Nawe ndowooza ye. Nasaasira nosaasira. N'agamba. Gundi eyo njirabye wanajije najikuweereza akoba. Saji kuweereza ako. Wajimpeereza. Najikuweereza ako soko jisomereka awo abantu bajirabye. Najimpeereza. Najikuweereza ako katikiro wa Buganda. Naye simu eno. Najikuweereza. Wampeleze ni gamba wena visited parliament. Ndo zano katikiri wada yogera kuchi intu cha lumu. Saji kuweleze ya... Ya Bobi Wine ndo waji impeleza. Kanjirabe wano. Ino. Ya enda wane ya Mathaya Simpoga. Soko veku ya osome ya Charles Peter Mike katikiri wa Buganda. Sasi la Honorable Robert Kyagulanyi omukulembeze wa Nuupu. Oluoku kubwa akakebe. Kabe kati ya gas. Kumuka ugubala gala kukuguru. Nsabi ila haba kumade. Nsaba. Nkubiriza. Nkubiriza haba kumade embe. Kukole emirimu jabwe. Mubukakamu. Kubanga bwe. Webata wabaya gendeleza. Bayi nzo kutusa. Egwanga lino. Obulabe. Obwamanyi. Kubanansi atene. Kubanansi atene chitetida ensi emitawana. Kakati ekigambo ekikulu awo. Ano posti ya katikiro. Katikiro cha Peter Mayiga. Ne ensonga enkulu. Josobola okwayilayitinga wano. Wano. Ensonga enkulu josobola okwayilayitinga wano. Okutuuse gwanga. Okutuuse gwanga. Okutuusa obulabe obwamanyi kubanansi. Nechiretera ensi emitawana. Okuletera ensi emitawana chitegeza obu enso kudayo mu bisera byentalo. Ensi emitawana wibate bichali bya bufuzi. Biba bya gwanga byonna. Chitegede. Ngawe tugenda muduka ne bagamba omusolo eno bagamba omusolo mungi. Ngambe bya bufuzi wabula ogendo gula sukari. Tebakuboza kadi eyo kibina kyo wagire eriwa. So emitawana yo jiba jansi. Narumanya ne sarumanya. Narumanya ne sarumanya. Muli muntu wasoro dugula mwaka ba. Atali mbya bufuzi. Wagira na ata wagira. Emitawana jiba jizi. Jimo jira. So Charles Peter Mayiga katikiro wa Buganda. Ye statement jade yagala kutegeeza abakuuma dembe. Nti ne wankubadde mulwanirira mwine zo kuba mwina bimulwanirira. Naye abantu mubakwate bulungi. Mwina okumanya dynamics. Ebintu bino engeri gye bikola ki? Mwebitambulira. Sikera kumacha gwe n'okwata omuntu omukubye sasi omukubye tia gas canister osanya obulambwe naye weera bidde omuntu oyo ayina abantu ba representinga abamukiririzaamu kiri kyenkugambye abalowooza nti olunaku lwonna bwafuna obuzibu bwamanyi oba avuddewo bajja kuwolera eggwanga bajja kuwolera ki eggwanga kuba tuzze tubirabako so tebakitwalanga kya muzannyo naye era ne munnaffe oyo naye naawe obubaka bwe Honorable Mpuuga de Mapuuga yobufuzi the police brutal and high-handed attack on Bobi Wine is something a right thinking Ugandan must condemn. We pray for President Kyagulanyi's quick recovery and demand that police explain. Yamwisa president? Yes. Simwami Bobi Wine. We pray for Mr. Kyagulanyi's quick recovery. Sebo, and demand that the police explain. Adamo soma akantu wako sagalo tanike kulimba bantu. Tamwana muyitako president. Kakasomega ya kawandi. Sagalo olimbe gwanga. The brutal police. Tata Simpuuga. Tanaitako mwami Kyagulanyi president. Sagalo olimbe bana Uganda. Kala akantu kasoma weka. The police brutal and high-handed attack on Bobi Wine is something a right thinking Ugandan must condemn. Full stop. We pray for Mr. Kyagulanyi's quick recovery and demand that police explain this high-handedness. What we are called this. Amuise Mr. Bobi Wine. Attack on Bobi Wine.
Mr. Chagulanyi is quick recovery. Anti chiriche mbadde nzijawo chiricho badoga amandi yamuise president. Tachisoboka kulabikira wawo. Oya ina president we mulala. Ne yade ne mukusa asira muteka mwempiga. Kakati uliriza. Ebigambo bino nzembi bagamba. Wabagamba wo manyira omuntu eyakuzibwa oba yateka tekebwa. Yembera eyennaku. Omuntu najimanya anti ya naku wadde tuline mbiranye naye mu kiseera eky'ennaku tukkiriza ne tugamba ak'obuntu ne kadda ebyonno tetukyabirimu kuba mwemutufugidde ebbanga lyonna nga mugamba tulina kuba nnyo beetwaze nawateetaagisa walabako abantu ng'omuntu asaasira omuntu ye yamusse era najja n'okakasa nga bamuziika ajja kakasa nti kituufu aggwereddeyo naye n'agamba tuli banaku wavu tuli banaku wavu nnyo bannange n'amaziga n'ayungula. Simulabanga. Oli musajja. Who's a Tracy Woolly DJ? Tracy Amago Chisoboka. Yasinga nokuwa ya mabugu agana atwalirizo mukolo. Eh. Kakati. Awo wali mu Uganda wano. Okusasira kuli oke. Si wona munsi. Okusasira kuli oke kuba kya buntu. Nede kijja awo bannaffe abamu endowooza yaabwe. Ne bebagala ebintu bitambule. Naye mu byobufuzi. Wala kibaita sympathy. Every politician muluna kulonaja kunonya sympathy wajifunira. Era kugezaako okuzza emitima gy'abantu balowooze ndi mutambula nabo. Ebwa Museveni azabikola ebbanga lyonna. Otegedde? Onkoze bobi. Nkubuulira mazima gotayagala kuwulira. Eno program bagita between the lines. Ku chano Kabuna Mawanga. Focus 360. Kubaye mbadde ngendo okujja. We wali era kirizibwa okujjawo ne tutanye ensonga wana tewali bwanakyemalira we mbadde ngenda okujja we wano nti twalabye bannaffe abamu nga bali mu bifo bye baafuna olwa mwami Kyagulanyi naye nga basanyufu nnyo ng'essanyu bagamba bafunye lya mwoki wa gonja mutima gwange mwoki wa gonja ku lwaki ku kyaki nga balaba nti obulumi oba obulabe mwami Kyagulanyi yafunye buleka wabadde tebumala na bulungi okusinzira ebagamba be bamukyawa ninga oba tunuulira osobola okubuuza ekibuuzo mwali kimwe nga mwami Kyagulanyi tannajja oba kitegera tulabye abantu bangi nnyo abafunye ebitiibwa abafuusa abaamaanyi olwa mwami Kyagulanyi either bamuliddemu olukwe be baguze be bagambye nti gwe munaye jangu eno inga naye obeeranga baagenda twandisuubidde nti ak'obuntu kabeeramu naye olaba omuntu nga ajaganya ng'alaba kino tekimala kyekindeetera wali bagamba nnyo abaana ba Nuupu nti bajaganya ng'abantu abamu bafudde naye omuntu bw'ajaganyiza ku kizibu bwe kiti oba osuubira ki nga gwe ekizibu kize ewuwo kaakati zanero tovulaba oli omusaasizi nzikiriza nti yazaasidde ak'obuntu kaakoze ki Kaze oba yakaakiti nze kale naye ak'obuntu kayoleseddwa ng'akalabika abantu lwaki tebayiga kulaga ka buntu njagala kutegeeza saagala kuteeka ku bannayuganda abamu abeerabira amangu naye njagala kusigala nga nkuwa ekitiibwa kuba oli musajja mugunjufu era ensonga ozimanyi naye okola omulimu ogwo ogw'obwannamawulire era n'otambulira mu layini ng'oyagala nnyo okumanya ebirala naye nga naawe ekituufu oba okimanyi naye nojjo simoggomulemu ebigambo era njja bigamba bannayuganda kubanga oli musajja muteketeke oyagala kuziyita owekitiibwa kaakati omusajja atugaba mupalamenti webakuyita omuteketeke owekitiibwa bannayuganda bano beerabira mangu kyolina okusooka okumanya zanero bano abantu betwogerako ba grades za njawulo buli omu alina kategore mwagwa naye njagala otunulye buli muntu gwe twogerako saawa zino leero agwa mu kkowe eryo ly'ogambye abajaganya njagala osooka obatunuulire nti yo kutuuka waali obuvunaanyizibwa bwamuweebwa yakola mulimu ki obuvunaanyizibwa okwakivinga ekyo kyali leero yakola mulimu ki era yatuuka atya okufuna ogwo obuvunaanyizibwa bwamuwa oba okufuna ekitiibwa ky'alina criticizing mu negative we kutyoboola kuvuma kola ki kakati omulimu ogwo era akyagutambuza
bwaguvako kitegeza ajja kupata chaina chaba gamba aina kusigalanga atembeete echo ekimusasuza buli bwova kukikusasuza kitegeza ajja kupata chaina makuru gokola obategeni kuba mwa M7 aina abantu be yawo buvunanyizibwa obuyinza okwesima ngaba wadde lwa kuvuma kutyobola kuvuma na kunafuya kakati kastwebi obivako kitegezo jakola cha inacho okola ki na abato cha ina mulimu chokola abalala yabawa sente kubuza abuza bakira diversion kuchankalanya bantu balala kubagabanyamu kulyetinga bubondo bulala basigala okubanga batambula nacho kati ababa beba waddo obubondo basalemu obubondo mu kibiina n'ebirala baina kusigalanga ba behaving diplomatically baina kusigala ba behaving nga bagunjufu basigala okuba nge namba ezimu zikyabakkiririzaamu kubango ino okumanya tajeti yabwe erichi tajeti yabwe y'abantu bagunjufu seri esooka wanzi gye nkugambe y'okuvuma n'okutyoboola emitendero giraba njiraba ono tajeti yen omulala atajetinga bantu belite sibagunjufu kakati yo yababu zabu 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 za atekawo kino natekawo kino nakulaga nti mutufu nenga mu reality simu ki simu to kati aina okuvugira naye ekintu kyawo tuliwamu so kakati beba na bantu benkugamba nti tuyina emitendere egyenja olutovola mwa M7 yabanonya nagamba mberi sibano kanfunono bana abalekana nnyo kanfunono mubayimbi kanfunono mubasubuzi kanfunono ojegede mamanakatemba kanfunono every sector agenda afuna yabana amukolera emirimu katasubira mubelite ate ku elite ku kukola ngate mubana abavuma kale ndoza tumalirize wacha aliyo chewera bidde tetunamaliriza kakati oyina okungamba kiki ekiddako ne byetusuubira kati naye bakufunye obengo olinayo n'ebibuuzo by'obuuza ku kyazizza kale kati kakubuze ensonga eno nene kiki ekiddako era tuyinza kuvuunuka tutya embeera eno kakati amazima gali nti embeera gye tulimu si ya bulijjo embeera gye tuli mu ggwanga lino oba eya struggle oba abantu abaagala okukyusa eggwanga lino njala kweyambisa ebigambo ebyomu muganda wange gwe binaala byakozesa munnankyukakyuka munnange ng'agamba nti Uganda oba opposition oba abantu abaagala change mu ggwanga balinganga bw'olaba omukazi alina olubuto omukyala alina olubuto aba n'olubuto emyezi 9 n'atuuka ku ssaawa esembayo ey'okuzaala n'ayagala okutendewalirwa nga bamugamba sindika agamba sikyasobola bamugamba sindika ng'agamba sikyakola ki sikyasobola olubuto alukwatiridde emyezi emeka 9 naye omusawo kyava amugamba weewalirize sindika kubanga eno ye final day ey'omwana wo okufunibwa kitegeeza ki nti obulumi bubeerawo nnyo bw'amaanyi mu kaseera akasembayo okusinga ebbanga eddene ennyo ly'owaniridde ekintu nkufuna tuli wamu kakati nga bwe nagamba olunaku ola ne mbagamba okufuna obuyinza si kintu kya silver plate saawa zino opposition ne ba allies baayo abalowooza nti banaafuna obuyinza ebiseera ebisemberera nga obuyinza bunaatera okufunika bijja kuba bizibu nnyo n'okusinga ebiyitiddwamu mwe mujja okulaba abantu nga bafa n'abaliidinga ebintu abamu abali ku lusegere nga muli abafunye damages ez'amaanyi n'okusinga ze mutasuubira munnansi oli atuuke n'okugamba nti olaba mwami Kyagulanyi afuna obuvuna ate nze atalina kyali bano bannaffe abakuumaddembe no babikola babigenderedde bongere okusikalinga eri omuntu ali wansi nti olaba mwami Kyagulanyi ku maanyi g'alina ensi yonna kubanga zanero njagala kukubuulira
bano banaffe abakulembere gwanga lino mwami Kyagulanyi bo balowooza bongera munafuya ne bongera kumuwa maanyi njagala okwata essimu yo ogende ku mitimbagano gyonna egy'ensi yonna BBC CNN mu India Bufaransa Israeli South Africa yonna nga bw'ola amawulire wano agasinga okuba ag'amaanyi nti Monta New Vision nti TV ezisinga okuba ez'amaanyi nga bw'ola NTV n'emirala zonna main headlines abadde main opposition leader in Uganda has been shot kyogambe ekinafuya kiwamaanyi mbulira mugwe oli musajja munnamawulire kyongera maanyi kakati bwe kyongera okutegeeza nti mwami Kyagulanyi takyali muntu wa bulijjo nti n'akantu akakubya obukubi ensi yonna ebaala ati tuhiya kiki ekituuse ku mulwanirizi w'eggwanga omusajja ow'amaanyi mu nsi yonna so nyongera okutegeeza bannayuganda abaagala kyenge akaseera akasemberedde kaseera kazibu nnyo kakusoomoozebwa kw'amaanyi n'abakulembeze bammwe abamu mukama ayinza obbajjira wano mu bulamu bw'ensi eno kubanga bannaffe abalina obuyinza bw'eggwanga lino they are willing to do whatever they can okusigaza obuyinza owulira basobola okukola buli kimu ekisoboka okusigaza obuyinza naye n'ababwagala obuyinza eggwanga likyuke njagala bakimanye nti silver plate ebintu bijja kuba bizibu omuntu yenna alina obuyinza don't lose hope olaba na America baatuuka ne bakuba mutooki wano between the lines ne bagamba muzeyi Biden okusinziira ku polls zonna zitulaka otuwanguza ne bamukaka wadde yali president amugamba va ku ntebe ne baleeta Harris Kamara era kati olaba opinion polls ezisinga Kamara awangulwa Donald Trump gapu si nene naye it is not as bad as it was with Joe Biden. Ali Joe Biden bamukaka santi akutuse. Kyekisooka mu byonna. Nga afusenga Mugabe. So kikulaga omuntu agendo sigaza obuyinza. Laba Mugabe. Mugabe okibiina kye Zambi Zimbabwe kyali kyagala sigaza obuyinza. It had to take vice president we kumuwamba. Kitegedde. Kubanga tebaba kukikola. Singa Zimbabwe kati ndozi n'omulala aginunula. Kyongera okukulaga. Kikulaga omuntu alina obuyinza. What it takes. Abulwanira. Ne bwe kiba kyetaagisa. Obulamu okugenda. So bye tugamba bannaffe bonna abali ku lusegera awo. Ne munnayuganda alina endowooza y'enkyukakyuka. Obutalowooza nti bino ebintu bigenda kuba byangu wabula bizibu nnyo. Sibinakalubamuko. Bijja kalubira ddala. Olaba abadde n'obuyinza emyaka etaano. Nga Biden. Bateekawo embeera yonna ebusigaza kati ate imagine abugambe ffe bademokraati okusinza bwe tulabye ogenda tukubya akalulu ne bajjayo kati imagine bala omuntu amaze n'obuyinza mu Afirika emyaka makumi ameka ana tayinza kubukuwa buwi tamala gabukuwa buwi so si byangu ne njagala mukimanye nti akaseera ketwolekedde kazibu nnyo n'alumanya ne saalumanya mubere ku standby kali focus 360 the final channel nyongero budget za watu sibako Almond Tower Enterprises Uganda Limited banna fever real estate nana habo mouthwash boba kugamba ebasawo bakamwa gwaina manyo agakuluma nawo aina manyongo yagaluga kumanga maramu manja goga malunji gwe nkuzigirira Haji Yasini Kizza nawo aina ebizibu byenjawulo osobola okubeeranga omweyo na kusomera kudua twalire Faruku Ali mu midweek mwangambe babera we nsonga tuyisiza muko tujja kudda ku lwomukaga tujja kudda abantu babadde bangamba sebo China Town jitukubire mutochi yaze kununula ku lwomukaga ngenda jibatania eta kitiko basubuzi ba ifulizi baba tadde mwendobo kiki ekigenda maaso ebyo namujabiri ne songa ze tutamaze bulungi wano songa ze tutamaze yo bulungi nezi naba zi developing mujja kwa muzifuna bwe tubadde onako lwalero we out.